forget to pick the goat at Rentobo town in Ntungamo district. Bannange tuli mu kugenda bugenzi embuzi yaffe bagenda gijjawo Rentobo town Ntungamo bagenda gijjawo tomorrow. Ababaasi be bagenda gipiikingawo kaakati ffe abagenze mweno abantu beebase semberako eno tulabe. Hi bannange tuli mu kkubo tugenda sula nga tutambula. Saawa ziri 4:05 eze Uganda. Tuli Nkozi. We've just reached Nkozi. Olugendo lukyali luwanvu okumanya eno wala nage Millicent kozi baga abalungi muva wala kubanga bwekyoba omanya waliwo abantu abamu gogamba nti agenda Masaka nafiiringa mbwe kyobanze waffe ndaba kumpi e Masaka omuntu naga bannaye tufudde Masaka banayishifanga wala olugendo nga luwanvu. You guys botuuka e Masaka oba toyina kyewakoze nova olw'e Masaka novuga tu mpaka Lyantonde still oba toyina kyewakoze novuga noyingira Embarara noyisa Embarara novuga nogenda Ntungamo still nova Ntungamo nogenda mpaka lwakuba tugenda wa Rukiga district. Tetugenda tuukira ddala Kabale town naye nga tuli wano bituluma naye tujja kumalako insha Allah. Ino blanket yalumye dda kasitanjizjayo blanket bwenti tugenda mpola ka speed kafa katonotono tuli mu kugenda naye nga mikwano. We can't thank you enough. Thank you so much. Bannaye tugenda tuli mu kkubo Kabale. We are coming. Katusabe Mukama atambuze bulungi tutuuke bulungi buli kimu kigende bulungi atutemera amakubo amalungi atusinkanye abantu basanyuke omugole anyume buli kimu kiveeyo bulungi abazadde gye tulaga basanyuke buli kimu kigende bulungi ate era tukomewo bulungi insha Allah. Naye nga mwenna abayimiridde naffe may God bless you. Buli alina kyakoze okwagaliza abalala essanyu okulaba nga God and Millicent bashininga. We appreciate you so much. Twebaza mu family members ne twebaza mu mikwano ne twebaza mu nganda zonna ate ne twebaza mu ba well wishers. Munanga ate abamu tumaze kuyimuka nga tugenda ne balyoka bamanya mbu nno byali serious. Omanyi people have not met good people mu nsi eno. Abantu tebasinkanye bantu balungi awaliwo ekiddo. Abantu tebasinkanye bantu balungi kati abantu baba balowooza buli omu mulimba buli omu muyaaye mbu buli omu aba mu muzannyo mbu buli omu aba ayogeramu boogezi mbu buli omu abeera okitegeera. Abantu tebasinkanye bantu balungi. So we have people up to now bwe bakyagamba mbu nno tulimba bunno tekisoboka but it is okay. Banange abatusuubiza nga tebannatuwa pledges tukyazikwata. Hey, it's not too late. It's not too late. Tukyayaniriza ebimu bikyali awo kusuubo naye ffe tuyimuse tugende. So tukyayina orange 21st omukolo gwa 22nd. So jukira tubadde tutegeka ebyene e Kampala but still era ffe abategese eno mu kyalo gye tulaga kati badde nyina okugenda edde before ebintu ebimu twasalawo tubishopping this side twasalawo tubigule this side nga bijja tusumbuwa already okutambuza abantu bangi tulina otambuza like over 60-70 people
kati oteekeko ate tutambuze n'ebintu. So we decided ebintu tukole ki, tugende era ku makya tukeera shopping yakutegeka bintu, kufuna mmotoka enaabivuga, kufuna biki. So bikyali biwanvu. Banne waliwo yali ansuubizaayo okungulirayo full tanka y'amafuta. Ndi wano nataddemu esooka naye naatera n'okuggwamu. Ndabika nnyinza onywawo full tanka nga 4. Hey! Kubanga eno wala. Full tanka eziwera zigenda wali eti. Kitegeera. Bingi si byangu naye maama ngola ali wano musanyufu anyumiza ki obwedda atunyumiza tampulira kanjogere mpola tampulira obwedda omugola atunyumiza obuboozi azizaayo bambi akatambi on how they met n'atubbirako bisesa atunyumiriza bayisinkana batya engeri gye obugambo bwe bamugamba nga bamukwana. Bannange bambi atunyumiriza amaze emyaka 3 nga takyala waabwe okuva mwami we yafuna obuzibu n'amenyeka n'afuna akabenje abadde taddangayo waabwe waka kubalabako, abadde tagendangayo kubalabako nga wabaawo ebiriyo tagenda because yalina okujjanjaba omwami we nga yamenyeka, alina abaana ab'okulabirira, yalina okunoonya ssente ye ingini ye buli kimu. Kati wano we tugenda tujja balagako eka nga tutuuse. I will show you the reaction of her parents and everything, but for 3 years abadde taddako waka. Bino mbusimanyi naku nkulu ogendeyoko era mwena abayimiridde naffe jasino bambi mukoze ekintu. Abadde emyaka 3 tadda waka, kumbe ye Katonda akola ki, amanyi lwanaddayo. Zibannange story eno ngirabiddemu ebintu bingi nnyo, ate nange ennyongedde okubeera omukkiriza nti gwe mu nsi obeera eyo ng'oli bibyo naye nga Katonda akimanyi nti alina okublessinga mu kintu ekimu oba ekirala. Bambi abadde nga agamba omwami we nti kankujjanjaba owone, bonaawona booti n'otambula nfuneko ennaku entonotono ŋŋendeko ewaka mpummulemu. Naye nga munnange nga byonna byakusaba Katonda kubanga oba omanyi okuwona kwa ddi, naye nga alina that strong faith era nga abelievinga nti all is gonna be fine. Aye yeewaayo nga teyekkaanyiza teyekoze eki. Kati tukanye nga kusaba ssaala zaffe Katonda ye asobola okublessinga through omuntu yenna ye nga bw'aba alabye. Naye nga bambi mwenna buli ayimiridde naffe atusabidde, atwagalizza, atodde n'atuwa, akutte mu nsawo ye. Mukama abatwagalire, Mukama abawa omukisa, akubisizeemu ddala. Kwamwe temumanyi ssanyu lye muleesi. Omuntu n'obeera awo for 3 years you're not seeing your people. Abantu bane bakubira n'essimu ne bagamba oba abaana obakwata obaleete eno, gobeera eyo ng'atujjanjaba omulwadde nga kwegamba mwewuliza ku ssimu nga you're not seeing your parents. Kati kuno kwe kuddayo kyobola atwale tulina okugenda bit earlier agenda akwaba ne obudde bwatuyiseeko olw'okuba ntwale tulina bingi ebyokwasaganya. Twali twagala tugende misana asiibeko n'abantu be asuleyo afune that time, but it's okay kasiibe n'abenkya agenda tuuka late because okusinziira ku ssaawa n'obudde nawa we tuli. Like I said, we left in Nkozi now, so tuli mu Lwera, abasomoka Lwera mukimanyi. Kati according to that time right now n'obudde bwe tulina okuvugira wali tukyagenda tuyinza otuuka ssaawa nga 8-9 ez'e Uganda ez'ekiro. Kati n'olwekyo kasite nkyagenda kusiiba n'abenkya tugenda kusiiba twetawula nga tutegeka kino na kiri naye tubaagala nnyo. Thank you so much.
mukama banjagalire abawomu.